Agnes bwatayige kukwata bintu bye mpola mpola n'amagezi amangi ennyo nga yeegendereza yandimaliriza nga alese amakaage bulungi nga agalekedde mwana muwala Samantha oba agalese bwe gatyo kubanga ne Samantha naye okusinza ku desperation zaina sisuubira nti babo singa age ava maka muno asobola okumuwasa njagala twebuuze era tubenga tuyiga mukazanyo kano akayutani fefena abakyala abali abafumbo oba abaana bawala abasuubira okufumbirwa sinakindi abaana balenzi abasuubira okuwasa nti bwoba tweyize mukazanyo kano mutufu oba tojja kuyiga age nga ye okusinziira ku mbozi babadde banyumya ne mwana muwala Samantha alaga nti emwami we yagenze naye era nga baayawukanye bonna ku ssaawa ezo ze baayawukanyeko buli omu n'agenda muzize mu bibye atuuse waka abuuzizza Samantha oba omwami waabwe yakomyewo Samantha n'amulaga nti tannadda bw'ajja mu kisenge asangayo giraasi y'amazzi eriko lipusitiiki ate nga n'obuliri butobye nekimuli yakitingisa waggulu okuyita Samantha tugambe agenda kusinkana Samantha kumugamba nti Samantha obichi byobadde okola mbuliri bwange oba agenda mubuuza omwami we omusajja gw'omukazi gwe yaleese mu maka muno nakugambye nti abantu nga age balemererwa okulaba ebintu ebibali ku nnyindo ne bapakukira ku byewala nti age nga ye emboozi gye babadde banyumya ne Samantha n'engeri gyamugambyemu nti omwami tannajja yandibadde akozesa sensi ze eza waggulu oba common sense we n'amanya nti kano akantu kabadde katego ekyokubiri age yandibadde alowooza nnyo nti mbadde wano ne babu ebbanga ddene nga Samantha tannajja why is it kati sawa zino Samantha atandise okubeera maka muno bino byonna bitandise okuhappeninga tugambe nti babu yayisizza omukazi mu bbanga n'amuleeta n'amuteeka ku buliri nga Samantha tamulabye babu kawuka nti kayise wiisi mu lugi ne kajja n'omukyala nga tebalabiddwa wano we nkugambira nti Samantha nti age yandibadde asensinga nga ye ekisookera ddala reaction ya mwana muwala Samantha gye yareactinzeemu ng'abakola ki nga bamuyita nga bamubuuza oba babu yakomyewo nga yabadde talina ansa ntuufu okkakana nga yagambye nti yakomyewo so ngaate yandibadde agamba yakomyewo nabeerako mu kisenge ebisigadde sikola ki sibimanyi oba sikyo saabaddewo era simanyi oba yakomyewo naye yagambye tannakomawo ekitegeeza nti babu tannabeerako waka kati akijja kitya nti obuliri bwo bwatobye wadde ne giraasi eyina lipusitiik ng'ate babu tannakomawo mu maka muno ekyokubiri bw'otunuulira ng'omuntu omumanyi bulungi nnyo oba ng'omwetegereza bw'otunuulira reaction ya mwana muwala Samantha nga Agnes amugamba ku bya Rashid alaga nti mwana muwala yandireseewo omwami we n'afunayo naye omuntu gw'abusanyukako n'obulamu bwe oba ow'emabbali amuggyamu embeera oba amuggyamuko ebirowoozo omwana omuwala ono eno ky'agaanye ozzeeko ekirala twanditunuulidde nnyo lipusitiik yennyini lipstick yenyini ali ku mimwa jya mwana muwala age Samantha lipstick ali ku mimwa jya mwana muwala Samantha afanani ya dani lipstick owe ali ku glass daladala oba tolaba tounyiriza abantu tuyina kye tuyiga ku mwaka ga age muno nti okumala gabambuka tinze mbadde ngamba nti age yandisirikidde ebintu bye nga yes asanza lipstick obuliri buto bye yandibadde asooka n'akentenga yetetenkanya nga ye n'asobola okukonfrontinga Samantha nti ongambe woti ne woti how come nti obuliri bwange buli weebuti ebintu ebimu biri psychologically ate bisobola okutukyalinga singa oba tobikutte bulungi omanye tuzzeeko ewa mwana muwala Belinda mu bulamu bw'ensi eno tubeera n'abantu baffe ne beerabira nti obulamu si bwangu essaawa ya leero omwana omuwala Belinda agobeddwa maka muno yes agobeddwa maka g'abatenga naye batenga yeerabidde nti eno ensi eri round what goes around comes around twagenda kugoba Belinda ate ayinza okwetaaga obuyambi bwa Belinda in time to come ekintu kyataasoose kulowooza mu bulamu bw'ensi eno obanga olina omuntu gw'omukuluwo najja n'akubuulya ekintu si kirungi kumusindikiriza nga kati esawaayiro batenga baganda be bonna bonna abafudde balabe be mukulu we ng'ogaseeko ne muganda we Belinda
anadukira wasinga embeera yeetaaga abantu bano ababiri naddala babu kubanga tusuubirayo olutalo maaso awo wakati wa Belinda ne Wamala ku nsonga ye batenga ku nsonga ya musajja Wamala. Bwe tuddako eri famire ya Kate, it's high time senga ne taata bazeeyo omusimbi gwe baalya mu Kate. Bwe babanga ddala ddala omusimbi guno baagulya baguzeeyo kubanga twagenda kufosinga Kate, si mbuzi nti wagenda musiba muguwa bamutwale mu maka gye baalya ssente. Kate yali mwana mukulu, bandituzza Kate we ne bamubuulira ensonga eri mu maka n'obwavu obuli mu maka ne balaba oba Kate asobola okukkiriza okufumbiriganwa. Naye kati essaawa ya leero balinga abagamba gye bakoma okusindikiza Kate okufumbirwa mwana mulenzi Habati, ate Kate gy'akomera ddala ddala okudistansinga herself okuva eri Habati kubanga amulabanga mu atasobola kubeera nga yeeyimirizaawo yekka. Oba sinakindi babaleke nga bo baitambuze obulamu bwabwe sanga basobola okukkiriziganya. Naye nga nkwagala nnyo gw'omulabi wange, subscribinga ku channel yafate, likinga, osharinge, mukama akunkumire.